Ekyamazima nkizudde ekitawanya Uganda kati si Museveni. Si Museveni. Ekitawanya Uganda. Bana Uganda. Gokera kumachi otya nongamba. Nti TV. Ezi ensi. Zikute emizindalo. Ne kamera zazo. Ne zisinika ne balipota. Ne bagende waseka umalu. Mbwa yogere kusegirinya. Musonyiwe. Mukoleki. Seka umalu watanyiza na kusabira mbizi. Nefa. Obungu wa mwebuba gama. Ti seka umalu ya kore mida segirinya. Mwena mwera bidenti segirinya urwade ya uja mukomera. Seka umalu ya siwa segirinya. Oba mwera bidenti seka umalu afuna ne senti. Okuva mu government kyongere mu omuliro kyongere mu omuliro baleme kute abantu baleme kuteeka lukongolo ku government nti wasiba segirinya n'omuwero otwa mukomera kakati avuddeyo ayagala kufa ekyo mukyera bidde muri kuseka umaru seka umaru muina yaba judizi muina yaba ngaba tano gabali barwadde seka umaru n'abasabire n'abalobere duwane baona mwe mukiza nti seka umaru akora kati yake nyine asoro kwesabira nadda mama gezi mukakasa. Mwusize chintu ichi ama kuru ama aso, mu wana bida muzu unganga mkoka. Eyo daivazo ni bajiteka ose girinya, mkube seka umaru, mwela bida ukubanja bachibarama. Katuwe waze nukundi ya za hatu, tone zubeda, eno natu jukume mua mwriyo, na jie tambule, nga nye ya seka umaru mweli, ene simu za mwebazi sareko. Eziba deko mwombayro mmane, sente bazi tuwale. Mwa mchari yao, tifurufiga akoli mideka karamu, na akoli mina ne case. Mwa demu wangala furufiga akoli. Akoli. Ngane mukama weke njini, mukoli mi, murogo, mutemu. Mwa gala, nyumba ya sitani ya berimu bana baka tuonda. Uwete nyumba jari mu yeyo. Yeyo. Kahimba demu wangala yo gereji. Omuzinyi w'ekimansula zenga ali mu district ngate ogamanzwa kyo tukuna midde ngorode muzinyi w'ekimansula omulalu akuta amanja n'enkonyogo ntiyato situdama amanja gaki ngana bidde ebintu ebitambuze gwanga mufudde kati bagamba ha muna agenda okuva mu kya segirinya ekiva kya segirinya nyekya za hatoto nga abaka ba position baze mu parliament abali bekalakasiza nga baze mu parliament. Ngatiba ngatiba dayo. Government ya uwe ya gala. Saikiri nya. Saika umaru nulabane TV nizigenda. Kari mwaso merachi mwebanda mauli. Mwaso merachi. Oyo saika umaru ainzo kusabiru umutu naba kechintu. Oyo. Oyo kwe mwaba jeyi oyo. Saika umaru mwomaji. Ya gendo kujanga kula ku ABS. Weyaleti nanga TV zoga waku ABS. Nga wako lideno ni pastor jiga. Mwomaji. Oyo seka umaru inana cha inzo koroyo. Oyo atanyo na kuata kuru. Oyo. Atanyo na kusabida mkaza ni luto ni luvamu. Oungo kwe mbutade. Mwela videnti simu za mbibage na zisa lako. Mwela videnti mobile money ziba abantu. Mwela videnti banka ziba abantu. Mwela videnti mwino kubanja abana aba wambiwa. Mwela kuseka umaru. Ani ya wa segiri nya obutua. Obumo tawanya. Segiri nya ngatani nasiwa miyake ebiri. Yeri alwale mirundi emekana atwali bwewe gwango kujanjabwa. Sagi nyofali ava mukomera ali ateredde. Kati government kijikolera nabakuru ba makomera kubanga bagamba abana yuganda bajja tutuluniza mundu ndife twasiba abantu abo. Ne tubawo ebintu ebitategerika mu makomera kwe bavuyo bajjo bulwadde. Mwe muloza anti abantu be batta bayina manaba kuba masasi bokka. Ekitawanya Uganda kati bana Uganda. Nuno laba nabeka wempe seginya bya yakikira bemba mwa wasegira nyo bulu bwo yitirivu abamwo bulu muriwa muriwa olukongo temuteka kungundi mukere mugere ku parliament mulago utali bumativu bamwe ne ku office ekikuru kya makomera ndi omuntu wa fumbaka wa fumurungi gwe mwasiba okubali mwa musiba yavayo no bulwa de mwa muwachi. Mwaba, zene unya ne kawembe. Segi nyari ya randise duari ne kawembe.
Chemukama mukawempe yuna mukura mwa bagaga banzu fandinge bwa bya segi nyane riddawo. Nzwe nkugambya abonya abonya Uganda abasokera ko daladaladala bana Uganda. Zokude Uganda ngekya fara na bwetyo. Njia kwetu gira munyonyi. Teri Uganda. Tontu nulida. Bobo nkoye yitawu. Tontu nulida. Tula ikinga. Asa TikTok yangi. Nedata wangi. Namwe mubere mu Kiganda cyangwa mu manyi.